Wetogera kati ng'omukulu Hedrisa Musuuza ate atandise okwejjusa abadde amutuma okubeera ng'avuma Kyagulanyi Ssentamu Robert Bobi Wine ate amaze n'amwefuulira. Era ebya mukulu Hedrisa si birungi nnyo. Oluvannyuma lw'omukulu Salim Saleh ate okuvaayo n'agamba nti abagobye eggulu tebaddamu kugenda kutataaganya mirimu gye, nga bano bagenda ne bamusaba Musimbi omuyitirivu baba bagenda kutegeka bivulu, era bagambye bonna abasunga okuteeka ebivulu bya Christmas nti ye abagobye. Kakati nno Eddy Kenzo abadde akikola nga kino nno akikola ng'alowooza maama bamwagala mwana waabwe, naye muganda wange ebintu bimwefuukidde. Era Hedrisa Musuuza agenda kakasa gavumenti ya Tebbuka Bulwa nti yani nti bakozesa bwalaba ng'oweddemu value ate ne bakusuula. Baganda bange, mikwano gyange, ge mawulire ge njagadde okubawa. Hedrisa Musuuza asattira, kyenyinza okubagamba nti Hedrisa Musuuza asattira. Mama kayengedde mama. Bobi Wine teyeebaka oba Bobi Wine tumuyite Fowasiya oba tumuyite Mesaya. Gwe omusajja yakuba tooki ng'agikubira bayimbi banne n'abalaga ekiri mu maaso. Omusajja n'akanya okugamba abayimbi abasajja bagezaako basembeza tebabaagala, abasajja baagala kubaswaza, abasajja baagala kubafuula abasabirizi, abasajja baagala kubakyaya mu bantu ababayimusizza okubatuusa awo, abantu ababa bawagidde kuva ku 15 nga bayingira ebivulu byammwe. Bannaye ebisajja byavayo ne bibuukira His Excellency Bobi Wine nga bikulembeddwa bwana Diriiso oyo Musuuza. Atuyita atya abasabirizi, atuyita atya ababeegazi, ye yakatuwaayo mmeka, yatukoledde ki? Weebuuza n'ogamba kyogamba Bobi Wine yakolekitinga omusolo gwammwe, kyogamba mulina kufukamira ku maviivi abantu abanisabye public services ne muzibanja gavumenti eno bannayuganda bonna bazibenefitingemu, wabula mmwe mwekozemu akakuuni akagurupu mufuusa abasabirizi, naye nga babafuula abasabirizi tebalina kitone mu bulamu. Si basambi ba mupiira, si bakubi ba bikonde, si bayimbi, kwegamba b'ekitone kye balina kimu kukoleza kasegereti, kukwata muggo kulunda nte, kukwata mundu nga kye kitone kye balina. Olwaleero Salimu Saleh amaze okubakyaya mu bantu, abantu babakyaye. Olwaleero mukyazunga mugenda ggulu abagobye agambye abakooye. Bwana Diriisa Musuuza, statement ya Salimu Saleh okugamba handle those musicians yoke kumala era ekulaga nti bakuwa ssente. Kyegezo omusajja asooka n'akuwa biliyoni 3 mweteeketeeke, n'abongera biliyoni endala 13 ze mwawoza nti mulina sako, era ne tubalaba nga muliko mu mamba, simanyi mulunda mamba, awo wonna nga muteekateeka ngeri yakubawaamu ssente. Omusajja n'akwata ssente n'azibawa. Kyokka omusajja olwaleero yeewuunya okubanga yabawa ssente ne muba nga mukyazunga muvuga emmotoka okuva eno e Kampala ne mugenda eggulu mayiro na miles ne mwebaka ku streets, ate n'ab'eggulu baayomba nti babakooye okubalaba eyo ewaabwe olw'okuba muzze okusabiriza Salimu Saleh. Katulwaleero omusajja abagambye abakooye mumutataaganya. Imagine omuyimbi okwetaliira ku Salimu Saleh nti asaba Christmas festivals. Kino kye twabagamba kitegeeza olwaleero abantu babakyawa mutya n'okutegeka obuvulu, mutya okutegeka bu concerts ne bapromota bati okubategeka kubanga abantu babakyawa. Nalaba upcoming wano, nalaba abayimbi abata just nga abantu bali bayamba n'abuyambi okuwuliza music wammwe nammwe mwekuŋŋanyiza muli emabega wa Diriisa Musuuza. Kati Diriisa Musuuza ye yalobinga akafo
simanyi senior presidential advisor on creatives as if tetulina ministry ya gender and social yawasa minister kakati mwabali bazunga simanyi bono kalifa aganaga simanyi bono obo buyimbi ate Salimu Salaba gobi bwana Dirisa bamuwa sente bapangisa chihotelo echebe yawo simanyi tutandika simanyi jam sensation oli wayimba nsumulule excellence Bobi Wine teyebaka oba Bobi Wine tumuyite Fawasiya oba tumuyite Mesaya gwe omusajja yakuba tochi ngajikubira bayimbi banne n'abalaga ekiri mu maaso omusajja n'akanya okugamba abayimbi abasajja bagezako basembeza tebabaagala abasajja baagala kubaswaza abasajja baagala kubafuula abasabirizi abasajja baagala kubakyaya mu bantu ababayimusizza okubatuusa awo abantu ababawagidde kuva ku 15 nga bayingira ebivulu byammwe bannaye ebisajja byavayo ne bibuukira His Excellency Bobi Wine nga bikulembeddwa bwana Dirisa oyo mutusa atuyita atya abasabirizi atuyita atya ababegazi ye yakatuwaayo mmeka yatukoledde ki weebuuza n'ogamba kyogamba Bobi Wine yacollecting omusolo gwammwe kyogamba mwina kufukamira ku mavivi abantu abanisa public services ne muzibanja government eno bannayuganda bonna bazibenefitingemu wabula mmwe mwekozemu akakuuni akagulupu mufuusa abasabirizi naye nga babafuula abasabirizi tebalina kitone mu bulamu si basambi ba mupiira si bakubi ba bikonde si bayimbi kwegamba b'ekitone kye balina kimu kukoleza kasegereti kukwata muggo kulunda nte kukwata mundu nga kye kitone kye balina olwaleero Salimu Sale amaze okubakyaya mu bantu abantu babakyaye olwaleero mukyazunga mugenda ggulu abagobye agambye abakoye bwana Dirisa Musuuza statement ya Salimu Sale okugamba handle those musicians yoke kumala era ekulaga nti bakuwa sente kyegezo omusajja yasooka n'akuwa biliyoni 3 mweteeketeeke n'abongera biliyoni endala 13 ze mwawoza nti mulina sako era ne tubalaba nga muliko mu mamba simanyi mulunda mamba awo wonna Katonda wa His Excellency Bobi Wine teyebaka oba Bobi Wine tumuyite Fawasiya oba tumuyite Mesaya gwe omusajja yakuba tochi ngajikubira bayimbi banne n'abalaga ekiri mu maaso omusajja n'akanya okugamba abayimbi abasajja bagezako basembeza tebabaagala abasajja baagala kubaswaza abasajja baagala kubafuula abasabirizi abasajja baagala kubakyaya mu bantu ababayimusizza okubatuusa awo abantu ababawagidde kuva ku 15 nga bayingira ebivulu byammwe bannaye ebisajja byavayo ne bibuukira His Excellency Bobi Wine nga bikulembeddwa bwana Dirisa oyo mutusa atuyita atya abasabirizi atuyita atya ababegazi ye yakatuwaayo mmeka yatukoledde ki weebuuza n'ogamba kyogamba Bobi Wine yacollecting omusolo gwammwe kyogamba mwina kufukamira ku mavivi abantu abanisa public services ne muzibanja government eno bannayuganda bonna bazibenefitingemu wabula mmwe mwekozemu akakuuni akagulupu mufuusa abasabirizi naye nga babafuula abasabirizi tebalina kitone mu bulamu si basambi ba mupiira si bakubi ba bikonde si bayimbi kwegamba b'ekitone kye balina kimu kukoleza kasegereti kukwata muggo kulunda nte kukwata mundu nga kye kitone kye balina olwaleero Salimu Sale amaze okubakyaya mu bantu abantu babakyaye olwaleero mukyazunga mugenda ggulu abagobye agambye abakoye bwana Dirisa Musuuza statement ya Salimu Sale okugamba handle those musicians yoke kumala era ekulaga nti bakuwa sente kyegezo omusajja yasooka n'akuwa biliyoni 3 mweteeketeeke n'abongera biliyoni endala 13 ze mwawoza nti mulina sako era ne tubalaba nga muliko mu mamba simanyi mulunda mamba awo wonna nga muteekateeka ngeri yakuba waamu ssente omusajja n'akwata ssente n'azibawa kyokka omusajja olwaleero yeewuunya okubanga yabawa ssente ne muba nga mukyazunga muvuga emmotoka okuva eno e Kampala ne mugenda eggulu mayiro na miles ne mwebaka ku streets ate n'ab'eggulu baayomba nti babakooye okubalaba eyo ewaabwe olw'okuba muzze okusabiriza Salimu Sale katulwaliro omusajja abagambye abakooye mumutataaganya imagine omuyimbi okwetaliira ku Salimu Sale nti asaba Christmas festivals
kino kye twabagamba kitegeeza olwaleero abantu babakyawa mutya n'okutegeka obuvulu mutya okutegeka bukonsa ne bapromota batya okubategeka kubanga abantu babakyawa naba upcoming wano naba abayimbi abata just nga abantu baba bayamba n'abayambi okuwuliza music wamu nammwe mwekuŋŋanyiza muli emabega wa Didisa Musuuza kati Didisa Musuuza ye yalobinga akafo simanyi senior presidential advisor on creatives as if tetulina ministry ya gender and social yawasa minister kakati mwabali bazunga simanyi bono Kalifa aganaga simanyi bono obo buyimbi ate Salimu Salaba gobi Bwana Didisa bamuwa sente bapangisa kihotero ekibbe yawo simanyi tutandika simanyi jam sensation oli wayimba nsumulule ngebikaze ebiyimbi bidda musumulula abali okabapimpi nebyo nga babiwe embuto nabitandika kulwana kujjamu mbuto esente ne bazeegadanga mu bwegadanze ne bapangisa hotero namba nenga mulimu bitanda byokka kitegeeza kwesabula matooke from morning up to evening kutambuliza omunziko olwaliro omusajja abubuuza mukyaki makye wange mwetawuli ati mugende balinga abagoba embizzi Bobi Wine mumanyira waki kakati wano Bobi Wine yazza musango ki temuli basabirizi aren't you beggars time